Abatuuze abasoba 300 okuva mu miruka egy'enjawulo mu ggombolola ya Manyoga Seka mu disitulikiti y'e Kassanda bawanjagidde Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ayingire mu nsonga zaabwe ez'okubawa ebyapa ku ttaka kwe bali erigambibwa nti lyali lya kibira kya gavumenti ekya Kyebego. Bano bakuŋŋaanidde ku ssomero lya gavumenti erya St. Maria Goretti Manyoga Seka Seed Secondary School okwekubira omulanga. Nesaba Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni taata otuyambe. Owange mulimu n'abatuuze bennina we bali nga twabaguzaako ku ttaka ono naye nga tewaaliwo forest reserve. Ekyewuunyisa abamu ku bo baweebwa ebyapa kyokka abalala ne batafuna. Twandibadde tugere ne tusaba ebyapa bino ne tubifuna naye abalala twasaba dda ne tutafuna. Tugezezaako okunoonya ebyapa tutuule bulungi tufune emirembe tweyagalire mu nsi yaffe. Basente b'ebyalo okuli kitanga A ne kitanga B bagamba nti omukulembeze w'eggwanga asaanidde okuyingira mu nsonga zaabwe basobole okufuna okuyambibwa. Mu ggombolola eno mulimu abalina ebyapa ate mulimu abatabirina. Bwe tugenda okubisaba ne bagaana edda awo waliwo forest reserve. Naye mbadde nsaba kulw'eddembe Pulezidenti gye yatuwa ate forest eno tumusaba agisazeemu. Kamishona w'ekitongole ky'eddembe ly'obuntu Simyewo Nsubuga yeegasse ku batuuze bano okubanja ebyapa olw'enkulaakulana eri mu kitundu kino. Nti enkulaakulana okweyongera okugenda mu maaso bano bagamba bagatutawo ne vocational school bagatutawo university naye nga kondishoni eri nti baagala kyapa tukwatagana. Gavumenti tusabe tuyambe. Teube Namulindwa RDC w'e Kassanda akakasiza ng'ensonga zino bwe zirimu eggumba. Tugenda obubaka buno butuusa eri mukama ffe Pulezidenti Museveni ye mwennyini atuule n'abakulu bamanye oba batubuulire kiki kye tukola ki kye tuzzaako. Ye Medali Lubega Sseggona omubaka wa Busiro East alabudde abakulembeze abeekobaana ne babbulooka okutulugunya abantu ku ttaka. Abadde mu lukiiko lw'ettaka ku kyalo Nakitokolo ekyengera abatuuze gye bamuloopedde ekibba ttaka ekisusse mu kyengera. Inako 25.5 simanyi bwe nyinza kufuna kyapa. Basomeseza abantu ku tteeka ly'ettaka n'abasuubiza okubalwanirira. Abatuuze bagule ki? Firimbi. Oli bwajjako n'ennyuma y'omu mufuuwe firimbi. Olukiiko luno lwetabyemu ne Hajji Abdul Kiyimba ng'ono ayogedde ku mbiranye eri ku ttaka mu kitundu kino ezaali zimuviiriddeko n'okufa. Nali nfiira abatuuze bange bano abeekazinga ne baleeta emmundu ezikunukiza 17 gureeda ne njimira mu makati naye nga tejja kusengula bantu beekazinga. Ssentebe w'ekyalo kino Augustine Walakira gwe balumiriza emivuyo gy'ettaka talabiseeko mu lukiiko luno. Mary Nyangoma akulira poliisi y'e Nabbingo asabye abatuuze okukwatagana obulungi nabo. Walo poliisi y'e Nabbingo kumpi ne chaaki poliisi ezo zombi waba ge bakola mulaba nga tebijja bakama baffe gye bali batula nsangi. Ab'ensangi bwe mulaba nga nabo bali mu kubafutyanga bakama baffe abala batula nate. Fred Kajubi ne Noriyati Namagembe be bakusakidde eggulu erino ku Lwabukedde TV.